Ono ye papa panado w'ebigambo simpeke asindirira ebyasi si by'amasasi naye ebyokumanya awona tumbira ng'empungu mu bbanga ng'oli mumanyi basuune bannyabo kino kitundu kyakubiri panado w'ebigambo era nga mbakulisayo mwenna mwenna mu kitundu kye tutandikiddemu okulaba ng'ate wamma tutaggulula embeera yonna yonna ate okubeera nga tumanya kati wa we twolekera na bintu kikali bye tugwanidde okubeera nga tutendeka abaana baffe abeeyongera okumanya ate nabo babiteeke mu nkola. Basobo ne bannyabo munajjukira nti nti ffe mu bulamu kale abaana baffe tubawa buli kintu kyonna kye beetaaga, tubagulira engoye ennungi ate ez'ebbeeyi, tubagulira ice cream owa buli kadde, tubafaako kwegamba lubeerera abaana baffe tubaagala, tubawiira ddala emmere ebazimba omubiri. Aba leero munaalyaki baana bange? Baana ne batiisa n'emmere gye munaalya eka. Ekintu ekitali kibi kwegamba amagi tubagulira buli kimu ekizimba omubiri, abaana ne banyirira n'ebitagambika nga balinga abasiiga omuzigo. Naye ate ekituufu kiri nti tetutendeka baana bintu oba bigambo bigenda okubaakira obulamu bwabwe, ate nga mujjukire nti teri kintu kisinga maanyi nga bigambo okubuulira. Ky'ovola buno nti panado wa bigambo, asindirira ebyasi ebitali bya si masasi kumanya. Norwecho teri kintu kisinga nga kigambo ekiryowa omwoyo. Ekintu ekikulembera abaana eri ekigenda okubaakira obulamu bwabwe bwonna, oba oyagala oba toyagala, bigenda biira bigambo na bintu bye tubatendeka. Bwe bigaana ebyo kitegeeza nti ffe ffennyini ate ffe abasse omusingi gw'abaana baffe. Okuweerera omwana mu ssomero eddungi tekimala, ne kale biki bye tumutendeka buli lunaku taata ne maama. Leero nyinza okunnyonnyola ku kintu kye tuyita nakyemalira. Tetuli mu byabufuzi ne tuli mu byakukola kye tuyinza okuyita capitalism. Ffenna we twabeerera mu kamasi ekigambo ekyo twakinyonnyolanga nti capitalism nti embeera eggwanga oba business oba business z'eggwanga oba amakolero na buli kimu nga bifugibwa era nga bivunaanyizibwa ku muntu ssekinnoomu nannyini kutandika kolero y'amanya amagoba ge, y'amanya ebitabo byoba bimulaga amabanja gonna na buli kimu, kye twayitanga capitalism. Anoolwekyo leero nnyinza okuyitaawo sinze asinga okumanya era nnyinza okubeera omukyamu, naye ntera okubagamba nti bwe mba nga ndi mukyamu kale ntereezebwe. Bwe tutendeka omwana waffe ono oba omwana ono bw'akizuula nti asobola okukola ssente mpitirivu ate ng'azeekolera nga ye, ekintu ekyo kigenda kufuula omwana waffe omuntu ow'obuvunaanyizibwa ate naye yeyagalire mu nsi muno. Babanga omwana ono
asobola oba oli awo okola era omwana ono bw'akizuula nti ye ayinza okwekolera ssente empitirivu naye ng'azeekoledde omwana oyo alaba nti ddala ayina omugaso eri ensi. Naye bwe tuba tuvudde ku kintu oboolyawo eky'okutendeka abaana bano tubatendeka tubawa waliwo ekintu kye tuyita nkiyite kasiimo tumuwa akasiimo ekintu ekitali kibi kwegamba okumulaga era tukamuwa okumulaga nti tumuwa akasiimo kwegamba tumulage nti ayingidde oba oba tuyinza okamuwanga tumulaga bw'ayinza okuyingira mu magezi g'okubalirira n'omugamba omwana wange wano nno wakuze bulungi nnyo oli mwana mugezi kwata zikuyambe otandise okumuwa amagezi g'okubalirira ekintu kye tuyita bizinesi era bw'agituulamu amanya nti wano bwe naakola ensobi leero tekaliiwo nja kuwa ekyokulabirako okwongera okugaza ekintu kino omwana alina eggaali bbiri emu yakuvuga ate endala yakupangisa mu mbeera efaanana bw'eti omwana atandika okumanya ensi y'obusuubuzi oba ey'okusuubula ate tujjukire nti tekyetaagisa ky'amaanyi omuntu okubeera obuulyawo mu kintu kye tuyita bizinesi oba okubeera miliyoniya tekyetaagisa kubeera muntu ng'alina miliyoni na miliyoni oba obulindo bwa ssente nti alyoke atandika era wano ekyewuunyisa omwana ono owaffe alina eggaali ebbiri nti bw'abanga emu gy'alina yakuvuga era endala nga yakupangisa omwana ono atandika okuyiga ebintu ebikulu ebiyimirizaawo bizinesi era omwana oyo mwangu wakuddukanya edduuka erya oba kampani oba edduuka eritunda speya ow'emmotoka wagenda n'okola n'opangisa mu kikuubo oba ewakisekka n'ossaamu ebyuma by'emmotoka byonna oba ebya pikipiki omwana ayina akagaali kano akamu omwana oyo mwangu nnyo okuddukanya edduuka eryo ayina obugaali buno obubiri sikamu omwana oyo mwangu okuddukanya edduuka eryo kubanga aba ayingidde era nga afunye ku magezi kali agayinza okuyambako okutambuza bizinesi kitegeeza ki ekintu kino kyennyonnyola oyinza obutanfuna naye nga ojja kunfuna kubanga nyumirwa nnyo abantu abaagala ebintu ebikwatagana n'okuyiga ate era bajja kumanya na buli kimu kkiriza ogaane bassebo ne bannyabo bw'ogamba nti osobola oba mutuufu ate bw'ogamba nti tosobola era oli mutuufu kiri kityakubanga ky'olowooza ky'oba kati nno kyusa ndowoozayo okyusa obulamu bwo awo butangaala okusinga ettuntu kuba teri atasobola bw'aba afunye okumanya gw'oli wa mukisa nga oliibwengo kubanga emisomo we giri otandika otya bizinesi nga tolina ssente akakujja kukusomesa buli nkola
kutandika business nga tulina sente ate gulimu ebyama byabagagga byoteekeddwa okumanya awamma ogaggawali bannange ate waliwo guno gaggawalira ewaka guno nno wamagukuwa business zonna emirimu gyakalera ewaka ate n'ofula wekkolero laba bwogaggawala gwapangulula endowoozayo n'okolera lumu abagirozezzaako baasimbudde dda era bayayana kufuna mirala naawe jangu mwamma mu bwangu na bwangu ng'omutezi w'enkwale obeere ng'ogyefunira ensi ekugondere namba kw'ogifunira eri 0773276127 owaayo akasente katono ddala jjukira nti ekikulu si muwendo gwa sente naye omugaso n'amagezi g'ofunyemu wamaga ku byamu sente z'otaddemu tusinkaneyo ng'aba mu lubu lw'abagagga akiza mukulo gw'okufuuka pati y'ababe bannassale olw'okugwa bakyakayiga abavubuka nga kisirinja omwogezi era omulungamya w'emikolo muyitana kugulu kumaananya abaali yekkadu mukazi Simoni Peter olina kwanjula oba oyanjula olina semina olina pate oba olina enkiiko weetaaga abazinya abamanya agaffe amannansi labayo alina ne disco abakola nga gabagola obukere gwe namugongo kati mukubire ku 0775285 5 bova ku byange ne wamuwangala guzenga totogenda kubatayagala bawakana kati tumira kugambye tumira abantu bo ate mudakiika mubweti wamokyayinza okutumira abasukka ne 10 ngono sebo ne banyabo mukulike eyo mu bulango bw'abakama baffe obudde bwobugenderedde eddakiika 19 zaakawaguka ku 5:00 teweerabira kutumira bantu bo bantu bo olina bangi kaakati otumira abantu bo bonna bw'oba oyagadde era abantu bano nja kubazza nyanga mu misomo gyaffe gino ekyo tokyerabira era olunaku olw'enkya panado w'ebigambo n'olwekyo apanado omukwano n'olwekyo kitegeeza jjangu otumire abantu abalina amabaluwa olina ennaku kuyonka obutaaba weetaaga okuyamba abantu bakuwa amagezi jjangu oyinza ogituwa mu maloboozi n'ogenda mu kasanduke kange n'ogakola gonna njagazanyira abantu oyinza okunkubira n'ogiwandiika tuyinza n'okukyaza mu situdiyo z'ekyoto ky'okumanya n'onnyonnyola abantu bajja kuyamba ne bwoba nga weetaaga buyambi bajja kubeera nga bakuyambako n'amagezi ag'enjawulo n'olwekyo oyita ku nnamba yange so n'ennamba yange buli kadde yo mba njigaba ate era abasibo ne bannyabo abeetaaga emisomo obugagga bw'oliko tebumala ebintu ebikwatagana n'obugagga ezennono bazeeyigiriza ate bwetakubeeramu gwe bulu ebintu ebimu bannange tuleme kulowooza nti biwanuka buwanusi mu ggulu era abantu abatutte emisomo egyo ne kaakati bayaayaana n'olwekyo beera omukwa waabo kubanga nannyonnyoleramu ebintu biyitirivu bintu ki byoyinza okukola oba otandika otya bizinesi nga tolina capital ebintu ebyo nabinyonyola emisomo egiri mu ssaawa emu n'ekitundu egimu giri mu ssaawa 2 n'olwekyo ojja n'oyogera nange owaayo akasente katono n'ogifuna emirimu ki gy'oyinza okukolera eka ate n'ofuula w'ekkolero oyo yenna audio ayaayaanira okumanya era alimanya atayinza sigala kye kimu emisomo egyo omuntu atanagiwuliriza simanyi nakumanya naye ajeetaaga oyita ku nnamba yange 7732276127 ekyokutumira kikyaliwo teri maloboozi gonna gesigenda kuzannya
genda musimu yoku ate mudobozo yogere nti nze gundi ntumira ko gundi ne gundi abantu obaka bajja bufuna era tunabuzanyanga abagala okulanga business langira bwerere tu chaji ne mukwano gwaffe Kibirige Amos Ddungu abanyunyula ku kintu ekyokuzimba era tujja fundikira naye omulala ddako naye abiri mu TFTF ojja mu kasanduke kange basibo ne banyabo nga tugenda mu bulango nina ekintu kye nnyonnyodde kye njagala tunyonnyoke nti omwana aina egaali emu eye yakwevugira bwevugizi ne bwabanga tagirina nekali nene nkunyonya nti omwana oyo buteeva yinza okuddukanya edduuka eridi mu bukadde obusukka 3-5 nga wapangisa ng'oliina ayinza kikola atya byonna ngenda binyonyola bwe ntegera amatu nze nkunyonyole njagala tusooke tulabe ku magezi omwana ono ayinza gula atya omuti gwa sabuni gumu bwe guti oyo sabuni golaba eliyo muntu atanaba eliyo muntu atoza kakati basubwe ne banyabo omwana ono oyinza okumulaga nti oyinza omuyigiriza enkola y'okugula omuti gwa sabuni ogumu guyinza okubeera ku 2-2-8 oba 2-7 agugule ku dduuka aguleeta agutunde ku muliraano kakati embeera gy'alimu yeey'obwannakyemalira obudde obwe y'okwemalira ku magoba g'agenda ofuna ekintu kyaguze ku bubwe n'empeereza y'ogendewa ku muliraano okwenoonyeza akatale ak'okutunda omuti ogwo gwa sabbuuni era mujjukire nti omukisa gwonna guyita mu bintu ebyo omuntu oyo by'aba akola omukisa gukusanga oli mu kintu ekyo ky'okola so teguwanuka buwanusi ne gugwa kakati basomo ne banyabo somesa omwana omugaso gw'okubeera omwana era omwana mugambe nti abantu abamu bajja kugula ku lwakuba oli mwana buterevu abantu abamu bagula ku muntu oyo lwakuba mwana naye nga tebandiguze omwana wa ffono yaani ye Joni oba ye Jona kale tukozese lya Jona lye liyinza okubeera eryangu sigamba oweeyo nnyinnyonnyola njagadde neyambisa erinnya eryo agenze ku muliraanaawo okuva ewaabwe waka akonkonye wa mwami kanoje obi watamali na akonkona mwami kanoje nagulawo namugamba owekitibwa mwami kanoje oba mwami tamali wanono nyinawo omuti gwa sabuni era omuti gunono gwennyino yinza okuba ogulabyeko naye guno ate gwanjawulo era guyayaanirwa nnyo abantu era bonna abogukozesezza oyinza obutaddamu gula miti gya sabbuuni emirala gyonna mu maduuka kubanga guno mulungi naye olw'okuba teri mbeera gye nnyinza kunnyonnyola nti guno gwe nnina gwawukana n'emirala nandisabye kale ogunguleko ogwanambuulira ate n'oweewunye gugula ssente ntono nnyonnyonnyonnyonnyo ate n'ekira olw'okuba ndi wa muliraano nsazeewo ngukuleetere gw'omanye ng'ogukozesezza biki ebigufuula okubeera ogw'enjawulo ku miti emirala gye tugula mu maduuka era nsobola okukufaako ne bw'onampita n'oŋŋamba enjawulo eri wannyinza okudda kubanga ndi wali ewaffe omanyiiwo n'ekirala ngulaako kubanga nze ndi mwana oba munfuna nti kakati embeera efaanana bw'eti nyangu nnyo naye tekikwewunyisa nti ate ffe abazadde baffe okutendeka abaana ebintu ebyo wano ewaffe tubawa ddembe lyakulaba firimu n'olisaawo omuzadde ng'agamba owaayi omuzadde n'owulira ng'atuma omwana nti genda oyite naamu oyo oba baabawo
ajala bakazanyo kasingo okwagala omuloli omulyoli omusajja omutuju atera okutemaka abantu emitwe ate nno tubyogeranga abasaga sonno ebintu ebyo bibaawo n'owulira ku mulina genda oyite baba wayangu wajjalaba ekiri ekisajja ekyali kinywa enjaga n'ekitigomya ekitundu ekiri mu firimu gyasinga okwagala nga byatendeka ekifo ky'okutendeka omwana ekintu eky'okusuubula ng'akyali jjukira nti bwe nabadde entandika nga sinabakwogera kigambo kyo nabagambye akaakyama amamira basobo ne bannyabo ekintu ekyo kye nkunyonnyodde kyangu eky'okulabirako ekyangu era mu mbeera y'okusuubula butereevu omwana aba atandise ogiyingira aba atandise okumanya amagoba agage geyeeterekera aba atandise okumanya omugaso gwago era ekitawaanya ebyenfuna yaffe kijja lwakubeera nti mu buto tetutendekeddwa so n'ebintu bino tebisomesebwa ku ssomero era teri ssomero ddala nabagamba tetwagala buli muntu ali ku kyoto atandika okwevuma nti ate ffe tetwasoma ffe abakozesa n'ebinkumu teri ssomero lisinga kyoto kye muliko bannakyoto mu bizinensi mu buwangwa mu kuyambagana mu kino mu buli kintu mu kweku teri keebe yunivasite yeeyo ey'ekyoto kalibeera ettendekero keebeere koleegi kalibeere bya mukono byonna ebyemikono biki byonna kyekyo ekyoto abali ku kyoto mwe muli bamukisa ng'abaliibwa engo basabo ne bannyabo njagala nnyinnyonnyola ekintu kino leero njagala nnyinnyonnyola n'ekintu kyaffe ekyamagazini obugagga bw'oliko tebumala so n'ebintu bino byonna byennyinnyonnyola ebisinga neeyambisa magazini yaffe okunoonyereza kwe nakola obugagga bw'oliko tebumala tugenda gigaba ddi buli kimu ogenda kimanya eri abambuuza ebibuuzo biyitirivu nnyonnyonnyo ku magazini eyo naye nja ku byonna byonna leero ŋŋenda binnyonnyola tweyongere okumanya omwami ono mwami kanojja oba mwami taamale munansonyiwa manya nkozeseza ago naye gye mikwano gyange gwe manyi titayinza kunyiiga wabulangezaako okwagala okunnyikiza ekintu kyennyonnyola ayinza okugamba ajja kusiima era ajja mugamba nti amunnange webali kujja ndowooza sabbuuni omukyogo gulabika okubeera omulungi naye ekituufu kiri nti mu buwombeefu mbadde nnyina emitima eyitirivu gye naakagula nga bwomanyi nti obwana buno obwana obuto buba bugezigezi bubumanyi engeri gye bukwatamu abantu abeekwasa naddala ebyo ebyekwaso kyova olaba ne ku mbaga tebufikkira waakiri kalwana ne kagamba waliwo omulwadde anaafa naye ne katwala emmere naye nga bugenda giriira manju kayinza okugamba nti leka nnyingire mu nju tulabe gye emiti gy'oyogerako kati wano mwami kanojja oba mwami taamale nkozesezza amannya ago munansonyiwa ayinza ate okukyusa era ayinza omanya nti kye yeekwasiza tekirina makulu n'agamba nti omuti ogwo gwa mmeka kanguleyo omuti nga gumu namugamba era ka ŋŋende nkozesa njabeera kasitoma awo omulungi kaakati akaana kano kagenda kudduka.